So oluvannyuma lw'essagazi nnyingi ezibaddewo era n'essaawa ya kakati zikyagenda mu maaso, Speaker and Commissioner tutaddeyo ono, tetumwagala, temumuleeta, temuyina permission, byonna ebigenda mu maaso. Olwaleero omukulu Oweekitiibwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddemu omwasi ayogeddeki nze naawe. Mbaniriza mwena mwena abali naffe akaddenga kano, mwebale kubanga mutambula naffe, mwebale kuba naffe, mwebale kutuwagala. Nonno lunaku lwakusatu, ennaku z'omwezi eri 2027, mwezi gwa kusatu, mwaka 2024. Wetuli nnyo buterefu okubanga tukutuusaako amawulire ag'enjawulo era nkugamba kimu nti omukutu guli gumu gwokka NCK TV gwatana subscribing akekaseera okubanga osubscribing, ringing that notification bell, sharing, liking, saako n'okubanga oleka komenti. Ebisigadde buterefu amawulire wetuli nnyo tujja kubanga tugakuwa. Munnange nga we nkugambye nti ebintu bingi naye ng'omuntu omugezigezi w'abeera okitunulamu n'ogamba oti ye abange ebintu bino nga bitutwala ku speedi. Omukulu Oweekitiibwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu atasobya atagambwako, munnange avuddemu omwasi n'agamba nti nti mubeere bawufu, nti mubeere abaana abagezigezi, nti era mubeere abaana bali abalengerera ewala, nti mwe mutuule mulowoozeemu ebintu bino byonna byonna ebigenda mu maaso. Kikyo nti njagala mubeere babuufu mumanye nti ebintu bino diversion, nti era njagala mutegeere nti weewaawo ne webanga tulina okubanga ebintu bino tubiteekako amaaso oba nga tubitunuulira n'eriiso ejjogi n'okubanga tubirondoola, njagala mwetegereze era njagala temubimalirako ko nnyo maanyi gammwe nti kubanga tulina omulabo omu yekka ow'okweŋŋanga ye Yoweri Kaguta Museveni, nti oyo omwami alina engeri gy'azannyamu obuzannyo bwe, nti naye temuleka ne tugwa mu katego, nti temuleka ne tugwa mu katego, nti alina akatego ndowooza ke batuteze, nti naye tubeere babufu mu byonna bye tukola, mu byonna nga tuli mu kubanga tulwanyisa byonna byonna okulabika nti Uganda efuna eddembe lyabwe ly'obwebange, oba okubanga tulwanyisa nti tufune tugobe na kyemalira, nti tulina okubeera abantu abategeera kye tukola, tituleme okubanga ate tugwa mu butego bw'abantu bano, tikubanga balina obunyeebwa bungi bwe batuteze, nti naye tewe tunaabugenderako tujja kwesanga ng'ate batujje ku mulamwa. Ate kyekigendererwa kyabwe, nti abantu bano kigenderera kyabwe okulabika nga batujja ku mulamwa, nti naye mu mbeera yonna nga tulwanyisa obuli bw'enguzi, misuse of office, misappropriate of fund, byonna byonna nga tubitunuulira, okunoona ensimbi w'omusolo, nti tubeere babuufu tumanye nti omuntu gwe tulina okuba nga tutunuzaamu emmundu omu yekka. Nti bano bonna b'olaba abo banwanyisa baagala ntebe yange, ate simanyi politiko biki, nti bonna bonna abo just baliwo just okuba nga batubuzaabuza, batuzanyire ku mitwe, bazanye ekintu kyabwe kiyitewo, tikyovola abateekawo, ate ne babaawo nga bayina omuntu adifendinga, nti gwe sooka weebuuza ebigenda mu maaso byonna naye nga adifendinga y'omukulu president. Nti era juzi gy'abadde edokolo ebigambo ebyamuvaamu, yagamba nti waliwo abalwanyisa speaker, nti naye tebajja mmusobola. Nti gwe weebuuze bw'obanga ebigenda mu maaso mu paalamenti si birungi, ate Lwaki yavaayo n'aba nga abidifendinga? Bagambye baganda bange, baana bange, mubeere babuufu, mwegendereze nnyo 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 ebintu bino, nti omutwe omukulu gw'oli kyeva olabanga avaayo n'adifendinga, nti yadde nga byonna byonna ebikolebwa ebigenda mu maaso abiraba, ate akimanyi nti si birungi, akimanyi si birungi, nti naye n'avaayo n'adifendinga, nti ekyo kyo kitegeeza ki? Baba balwanyisa mmwe aba opposition indirectly, nti tulabe oba banaasobola. Beekube beekube, ate nga mu butuufu woba ojjukirako emabega kaawo, nzikirizaganya n'ebigambo by'omukulembeze, emabega kaawo omukulu Yoweri Kaguta Museveni yategeeza abagoberezi be nti mwenna mwenna
onasisinkananga opposition mulage omukwano. Nti wonamusisinkananga n'akuvuma tomuddamu gwe mulage omukwano. Nti gwe mubasikirize bakolechi babenga mubegombesa ekibiina kyaffe. Basobola okubanga ate batwegattako. Nti ffe tetuliwo okubanga ate tubayombesa, tetuliwo okubanga ate tubalwanyi, tetuliwo nti nedda ffe tukozese one weapon kubalaga mukwano, kubalaga ssanyu, tubenga tubasikiriza. Nti eyo gye balwanira beekube, beevume, beeyuzaayuze naye ffe nga tukola ki? Ffe we tufuna chansi eyo ate ne bajja tubaanirize. Tetubalaga bukyayi, tubalaga essanyu. Tukole ki? Ffe kikulu tuzimbe ekintu kimu. Abanaaba bazze, tubateeke ku ttiimu yaffe, babeere ttiimu yaffe, ettiimu empanguzi. Awo nno era n'okola ki? Olina okukanootinga awo. Oba omukulembeze avuddeyo n'abagamba ekintu ekyo. Oba okanootinga akagambo kali omukulu Yoweri Kaguta Museveni ke yakozesa. Nti bano gye balwanira, bano gye beekubira, bano gye beeyulayulizira, gye beekolera buli kimu. Nti ffe eno tutege mikono. Wofuna chansi nitu avayo na agamba nti he, we gamba munange, jangwe eno, enatewe waliyo kino, omugati guli eno omunene, bakuwa tosi, eno jakubanganga, wako twala mugati mulamba, ate buli kanaku, ebintu webityo. So na agamba nti, banange, tugula amaaso. Yesu tuyina okubanga tulwanirira eggwanga lyaffe mu ngeri emu oba endala, naye tuyina okuba abantu abeegendereza. Tulwanye tutya? Tuwangudde tutya olutalo luno mu masekkati g'ebintu ebingi ebigenda mu maaso? Tulina okufuna engeri gye tusobola okubanga tukibuukamu, naddala okubanga tubuuka obutegotego buno bwe batutega buli kaseera, tusobola okubanga tuwangula. Omulabe atuli mu masekkati, oba omulabe atuli mu makatikati, oyo nno yatumazeeko ebyaffe byonna. Munnange oli ku NCKTV, weebale kubanga olina ffe. Kwata na subscribinga munnange ke kaseera okubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, sako n'okubanga oleka komenti. Obananga baganda baffe abali emitala wa mayanja, tubaagala nnyo, tubaagalira ddala. Mwebali kusiiba, mwebali kukola, era nga we tuli nnyo ffe tubagamba nti munnange tujja kubanga nga tubaweereza buli kaseera, buli ddakiika, buli katikitiki, naye nga tusiima nnyo era tusiimira ddala. Tetuyinanga egyesolo bagamba munti tusiima, naye nga mu butuufu tusiima era tusiimira ddala. Tugamba nti mujjanga okwo mwebale kubanga na mulina ffe. Tubagala nnyo era tubagalira ddala. Mutukize tubenga tubeerekereza, naye nga tujja kubanga tukoma mu masawo n'amawulire mangi nnyo. Temuvaawo.